Tutandike itakuno tutandike yonna itakumuno tutandike itamuno tutukole ki tutandike itamuno tutandike itamuno ayina okutereza entebe yange tutandike muri mutya amanya gange bampita Richard Miyombya Lusi ku Facebook ojja kwako Richard Miyombya Musoke so ndi eno Boston Massachusetts ate ndiwa people power so tuli wano mu last struggle akati mane ibintu byacyuse baweda mu bibuga buli bintu byayogera abantu bomte babitegera twali bagamba bwe tubagamba ati ekibalo kyaffe kyali awo ne bwenna woli oba buli musiraamu amanyi katonda ye katonda zeri musajja mulokole ate nekyagwaji mulokole ate bonna bakkiriza mu katonda nsoke nsabe essaala neyebaza katonda kkiriza tontwala bubi kasoke nebaze essaala kubanga watali katonda tewali lugendo kale ayi mukama omulungi katonda wa Ibrahim katonda wa Isaac katonda wa Jacobo gwe katonda afuga ensi yonna era gwe katonda asumulula abantu abasibe mukama tukwebaza okutuleetera omukulembeze mu America ate n'omukulembeze mu Uganda agenda otusumulula naffe tufuuka abantu webale mukama era ggula amakubo buli ayimirira mu kkubo lyaffe mutemere ekkubo agende ayimye mu kkubo lya Kyagonya ayimye mu kkubo lya Uganda mutemere ekkubo agende webale mukama tukukkiriza nti ogenda kutu w'omukulembeze omulungi naffe tufuuka abantu abakwebaza mu linnya Yesu Kristo gamba amiina bane sitera kusaba naye ebintu bulaba mukama nga era kyakoze webaza katonda kakati ngenda kusooka njogere naffe abalokole kubanga abalokole ebintu bino bababuzabuzizza nnyo kati kyova nti nze ndi mulokole naye ekibalo nakiwala bulungi kubanga nze nalaba mu maaso kati kansooke ntwale eddakiika ntono kubanga kino kikulu nnyo njagaa buli mulokole ali mu Uganda oba oli musumba mumuwa akantu kano akawulire muleme kubuzaabuzibwa ate muleme kutunuulira bintu bitaliiyo kubanga Museveni abuzaabuzizza nnyo ekintu kino n'abakolera ndaba babungi babadde basaba bakola ki tebabitegeera ani yalaba emunyenye n'ani yalaba eby'omu maaso kakati kino ekintu kikulu nnyo kakati kansooke mbagamba abalokole importance yaffe abalokole mu liberation struggle ya Uganda n'America kubanga abantu wano wedda balwanira president oli eyavuddeko mu America nga bamusabira babaganye n'okukola basiiba basaba nga tebakitegeera kakati it's all about ebintu bino there's going to be a war in the world ekyo teri atakimanyi there's going to be a war kati ffe twalaba ebintu ebigera okujja mu maaso kakati America is a capitalist country right from the beginning and the creation of socialism and communism ensi zibadde zirwanyisa okujja overthrowing kyova ati waliwo the greatest war which was the Cold War yali mbi nnyo kumpi kusaanyaawo nsi the three countries oba kambabula ensi ziri involved America, China, Russia, Israel, Uganda, North Korea mbabuulira kati Uganda ejjirawo kubanga saagala mubemu abalokole abatategeera bintu bigenda ku mu maaso ate nga bisumulula ggwe kakati ekintu kya Israel Trump akoze kyeyakoze yakimaze okugwe but the battle that is going to come kanji babuulire ndoza ntwale eddakiika 5 mbabuulire obatamanyi bintu bino nti Russia Putin president wa Russia oyo yayamba Trump okuyingira ku bukulembeze kye kyamugobeza naffe twalonze ona kyabadde wantu mukirabamako kakati
Yeltsin bwe yali amuwa obuyinza after the fall of the Berlin Wall, which was the breakup of the Cold War. Putin yali major ku East German border wall, yali Cold War line between East German and West German. Kakati Putin n'asaba Gorbachev arevenging alagire tanka zijje zirinya abantu abakomunisiti bano bakosa nnyo tanka okusuppressinga mu Hungary mu Czechoslovakia bakozesa okusuppressinga mass demonstration. Kyova nti yona plan tugiina ku drawing board tetuli basiro. Kakati Putin n'akaba amaziga. Yeltsin bwe yali amuwa obuyinza, Yeltsin n'agamba nti omuntu yekka ayinza okuzaawo the old Soviet Empire was Putin. Era Yeltsin yafa mutima yawa Putin obuyinza obwa Russia. Russia has been building itself back to the old Soviet Empire, which involves crushing Russia, rebuilding Russia, empowering North Korea, ne China nga zikolera mu evil empires zaabwe za communist. Kakati Putin kamuwabuulire kikyali. Putin ekibali kimuyambisa mukwano gwa Trump nti president yaliko wa America ndoza yali Reagan. Cold War yali eremye nga mbi nnyo. Embeera Russia gye yali mu the Soviet Empire nga yavuwadde erina ebizibu bingi nnyo. Ate nga Gorbachev yali ayingidde mu system right from the beginning kwajjajjayo yattibwa abakomunisiti okuzikiriza the Soviet Empire. President wa America n'akolagana ne Gorbachev, president ku president, ne ba destroying the whole of the Soviet Empire. Nenga eyakitandika kaali kasi katono opportunities nga zizzo ng'obudde butuuse yali Estonia. Ebintu bino mbadde nzize nga bibasomesa mu biwulire lwaki importance y'omukulembeze yazze mu America nkulu nnyo. Vice versa, Putin, who was a KGB, disowning an American empire, had to make a friend with a greedy leader. Abada kyova atayagana taxes ayina kibeta black money, sente zibeta oligarchs money, ba oligarchs be basajja abagagga mu Russia abalina ebyobugagga bingi ba Putin byonna sente z'amafuta biki. Kati Putin manya omusajja ono Trump giyewola sente. Kati bamulaba ati musajja wadde Republican asobola okujja n'atwala obukulembeze mu America kyeva babba obululu ne bazanya byonna badisowinge the great American empire. Ate omugongo gw'abanaku. Ekintu kino mukiwulire bulungi nnyo mu abalokole, mukiwulire mukitegeere. Kati bamugamba nti abadde ayamba Israel, kati kambabudde ekintu kya Israel. Uganda ejjirawo mu international affairs nti the greatest Arab country, if you look at the 1973 Yom Kippur War, the Golda Meir, Israel baali bagicrashinze. Kati mbulira mu abalokole mubiwulire lwaki bulina okuwagira Kyagulanyi. Muve mu kwebuzaabuza muleme kufiirwa Mukama nga abasumulula ate mukola ki muleeta essagali ate muwagira Museveni. Kino kibabuulira ne makanisa gye mwogera kati mukiwulire era mukabawa abalokole nti the great war egera okubeerawo involves the destruction of Israel, of which America is the backbone of Israel and the second arm of America is Israel. Now Uganda, which has the source of the river Nile, which is the lifeline of Egypt, which is the superworld power, Arab world, nti senga Egypt teba involved mu way yonna era destruction of Israel, automatically Egypt bwe failinga eyo coalition ya Arab empire okudestroyinga Israel ebe efudde. Kyova mu 1973 Golda Meir yatuuka n'oggulula Idi Amin ennyonyi oba temukimanyi, ne batuuka n'okumuwa essente ezifulaati z'ebugoloobi, ne batuuka n'okumugamba nti bagenda kukyusa amazzi ga river Nile bagakyusa okugajja wegali kati present day wegali fe tugenda okukyusa eventually mu people power gabe nga gayita kalamojja mu irrigation gateekebweko flood gates as a weapon of war against Egypt for the destruction
of Israel. Kati njaga mubiwulire ebintu bino bulungi nti omukulembeze ajja Kyagulanyi being pro-Western, being pro-America is a great to you. Ate Mukama yabaga nti omukulembeze addako mulokole. Kati abalokole mu Uganda mufaaki muva ku Museveni. Kati kino nkibuulira nganze omulokole ku mulokole. Mwebitu bino mukawe buli mulokole bano babunjo baserwadda baani bakayanja. Muleme kubuzaabuzibwa. Mutegere ebintu bino nti biyamba mmwe. Okibuulira muleme kusuwa chance na kwefuula nga abantu bamwe abajja mu makanisa bajja bakooye bambala sapatu tebalina mirimu. Okitegedde mwali babadde embalala fe twasuze tuseka nze nasanyuse nnyo kubanga nze ndakumbagamba nti abanyankola abanalwatu bakimanyi bakwano bange n'abatya bakimanyi ekyo mukimanyi bulungi. Ekyabadde embala mwakirabye abasajja ne bazina nasanyuse eggulu. Eno tuli mu mazina mwetemwade kimanyi bwa America bajjeyo poliisi bajjeyo kiki abantu bavudde mu mayumba gaabwe negera ku zi squares ne bacelebratinga poliisi ngeri wanyo enywa kyayi wabo abantu bali musenyu tewali wadde edduuka nalimu libabbye wadde kiki kubanga abantu emmeeme zaabwe zaateredde omukulembeze gwe baagala. It's about democracy. The same democracy ye people power gwewaanira mu Uganda. Bannanga abalokole kino mukibabuulire. Kakati ekyo ekyabalokole mukitegedde nti abalokole muwagire Kyagulanyi mulira akatambi kano kemba is in your favor. Museveni is a communist. Museveni has never been a capitalist. He's a game player, game changer. We had to take time to build our case for the international political wing. But what those are tribalists. Kwanga Museveni theory is about the destruction of tribalism in Uganda. Ate ye mass mobile of tribalism in Uganda. Ebintu nabi wadde banyanko na ba NRM na majegi na Rwanda, of which we don't hate. Fetubaga nti fenna Uganda yaffe na Rwanda baffe n'abalundi baffe fetukolere wamu nabo fenna tugabane ensuubize teri agenda kubagoba. Kyova nti mukyala Kyagulanyi nyabwogedde luli lwennyini n'agenda ne bazina fenna tusayuka. So where is the war? Museveni kyekizibu kyaffe mu lugezigezi nga buildinga empire okugifuula North Korea okumaliriza kubanga nze Museveni namugode mu speech ye nanga akola manifesto. Ebintu bino mulina biwulira nti fena tubiraba. Fe tumukuba Museveni omukulembeze omulambo w'eggwanga watonda gwe basinza n'ensi yonna fe tumukuba ku mutwe ne tumuteeka wali wansi akasajja ako olumbe lw'ekirago. So akati tuli luddawa kwa nyine essaawa kati nsigaze dakiika nga 45 nsobola okuva ku air ne njogeddeko ebintu ebikulu ebisooka. Kakati when an enemy seems at his best nti ayina amaanyi mwenga mulabika nti muli banafu, what do? Mu politics ne mu magye tulina ebintu byetukozesa bakiyita counter stroke. A counter stroke is a process whereby the enemy seems to be very strong against you who is weak, but we are all fighting in the same war to win a battle. Kati gwe okose ekyo nga Erich von Manstein, because he's one of my best general there in German. Erich von Manstein yakosa concept eno era olusi nabagambako endagibeta elastic defense kati sigala kwogera ku elastic defense kati ngenda kwogera ku General Erich von Manstein's counter stroke. Counter stroke ye process ngo muli mu lutalo omulabe walaba ati alina amaanyi n'olula nti mutabani wa Museveni yavuddeyo nja kumwogerako naye kansooke njogere ku counter stroke ngimalirize. Yavuddeyo n'akuba abantu baffe kubanga amaanyi agewulya kitaawe n'avuma n'agamba nti mugamba nti mugenda kufuna amagye okuva eweewe. Yes, katugenda gafuna. Eneevuddeko endala eneevuddeko kangizeeko simanyiredde ntawaani.
simu endala evuddeko Katonda wange. Wakiki mumpeemu eddakiika ntono ngizzeeko wedde evaako daga up to date nsonyiwe mu katono tujja kuba bulungi tuvaako kasita kyoto kweri kanzizeko segiri nyeena toza ngende ngwe n'essimu empya oh dear mumpeemu eddakiika ngiri booting ngizzeeko mumpeemu obudde ngizzeeko mumpeemu obudde butono mumpeeko saaga abasuwe peegi eno byetugenda okwogera mumpeemu eddakiika emu bikulu nnyo otegedde egera kuddako okukizza ku direct internet ku internet ya waka so mutusonyiwe naye tujja kumalako temufaayo tujja kumalako tujja kukola ki ezzeeko ya segirinya page naye ezzeeko ndi ku zombi kakati mbadde mbagamba nti kakati mbadde mbanyunya the concept of a counter stroke kakati weakness oba amaanyi ga mwami Museveni ne mutabani we gali luddawa. First of all mutabani wa Museveni alaba kwa katika soke mbabuli mutabani wa Museveni ali luddawa. Mutabani wa Museveni bwalaba nga amaze okuzimba ekijjukizo jukira nti ba dictators bonna basamola Machel baleni bani bonna beba bagenda babazimbira ebituuti ebijjukizo era benayenga bayanjula ekijjukizo kya mwami Museveni Yoweri Kaguta Museveni nintegeera nti Museveni kati ali mu lugendo n'abaana bakitegedde agenda kufa kabamuteerewo ekijjukizo ekya Special Force Command Headquarters of which tugenda kukifuula ennyumba headquarters z'abamulekwa ekyo Museveni ate kukimanya ne batabani bate kukimanya tujja kugifuula headquarters ezigenda okulabirira abamulekwa bonna mu Uganda kuba tugenda kuzimba community orphanages. There are two types of kulamba is what they call orphanages ne community orphanages. I would prefer people power gera kuzimba kibaita community orphanages nga abantu bano bonna betujje ku nguudo bonna abaana n'amasomero balina community gonna bakiyina bayanga bali mu kabuga kaabwe akaabwe kubanga buli Uganda yonna egenda kubaamu community orphanages ezo honorable Kyagwe byagera okukola mu people power ne mu NUP. Kakati njagala kubagamba nti winning strategy oba Museveni yefuula nti ne mutabani we balina amaanyi nti mutabani wa Museveni atuse n'okuvaayo n'awoninga for the first time kubanga luli kekali mu security emabega kekali mu kutta abantu kale kekwese emabega tekalabika katabani ka Museveni akakavuka ka LDU kakati kagenza okanga Kyagwanyi amaze okujjayo obwenya atuse ku front line nikaga akakizikize kakati kino kye kikulu kye mbagamba nti ku mutabani wa Museveni
mutabani wa Museveni yefula nti ayina amaanyi era tajja kuwaayo obuyinza ajja kukwata kansooke muwa ekigambo kino ku record ku kamera Muhoozi bw'onoddayo okukola obulabe Honorable Kyagulanyi ne gurupu yonna yonna abali mu liberation struggle. People power is not only in Uganda, it has an international political wing. You are educated enough to know this. Nti Kyagulanyi kemunaagezako ne mukola obukyamu oba kumutta oba kumukola ki. The vengeance that we shall carry out on you people, international tribunals, the international laws, the Ugandan laws, you will face a hunger man at any cost. Kino kidamu for the record. Tegezaako mutabani wa Museveni for the record. Nokola harm mukulembeze waffe owa people power Kyagulanyi. For the record nkikuddiramu Sabiti, Muhoozi omulala mwenna bali project yeno ba special force command. Temugeza ne mukola ekikyamu. People power is not only about in Uganda and the masses you have imprisoned. Group enejja kuba Kyagulanyi muntu mulamu. Naye group enejja ejja kuba ne bamulika abamutya mulujjudde muligera kulinnya akalabba mulujjudde kino kyogedde ate ne gavumenti zizo zigudde. Temugeza ne muhaminga omukulembeze waffe. Temugeza ne muhaminga omukulembeze waffe kuba mwewula otandise n'okuboggola n'oga nti you can do anything oyuza engoye zawe n'okola kino osiba. Nkikubuulidde muganda wange, nkikubuulidde togeza ne woliddukira mu nsi yonna we shall get you. Ojja kukomawo owanikibwe kalabba ensi nange eraba ate kambaawo ku kidaala kano ke bakuba akatebe wansi nkubuulidde ebintu by'okola byegendereze. Kakati counter stroke gye mbadde nkyayogera nti counter stroke Museveni yabuuza ekibuuzo n'agamba nti you said you are going to get international help and army. Yes, we shall get it. We shall get it. Kamba buli ekintu kirenge gye kikolamu. Nawandise summarizi zange ono nzozanzije nzogereko katono. Nawandise summarizi zange ono nzogereko katono. Yabalokole nagimaze. Kakati ngenda kuba desire example ya 1948. Wise man, the importance of an American president who is friendly in a White House. The Jewish people, in the creation of the state of Israel, could petition United Nations. International political wing. We have the second arm of liberation in Uganda. Wise man, n'abajju mu Jewish agencies tebeebakanga nga balobinga right from Switzerland mu Bezo conferences nga baagala ensi yaabwe Isirayiri ebaddizibwe. Jjukira nti Isirayiri yalina mu busibe nga bagiyita abapasitani bagiyita abangereza bagiyitanga the British what? Si British protected, Uganda yali British protected. Bagita njakijjukira njakibagamba erinnya ndimandi bakozesanga of Palestine abazungu kubanga abazungu be bajjawo after the Ottoman Empire. Kakati abazungu bano abayizaayi tebeebakanga okwewaanako kubanga kino mulina okukimanya nti international community actinga nga nammwe temwebase okukkiriza embeera omusajja okutufuulanga North Korea. Kakati omusajja beba international political wing yaabwe yayekula Wise man nga bagenze mu UN bafune backing of partitioning Israel into two, Palestinian side ne Jewish side. Kakati Truman yali president wa America wano nga waliwo obuzibu paka omusajja omu mukwano gwe musajja mukwano bino mu Boston wano hotel wano ku Park Plaza wano hotel bagita Park Plaza wano kyava mugamba nti wategedde nti Wise man n'agenda kubira musajja we n'amugamba nti mukwano gwange nti nyine omutawaana naye njagala international banking kubanga tugenda mu UN egenda kutuula
naye senga America ewa resolution recognizing the state of Israel ne partition vote yayo ensi zonna endala zijja kugoberera. Njagamu international diplomacy bwekola yeje tugenda okukosa mu Uganda. Omusajja oli n'akuba essimu n'agikubya Truman. Namugamba Truman, mbadde nkusaba nze mukwano gw'okulaba. Namugamba naye bw'ojja okundaba toyogera ku bya Isirayiri nti yesijja kubyogerako. Kyokka omusajja oli wise man abali mu international political wing ya Jewish Agency abalwanira Isirayiri nga ffe tulwana kati ekizengengeri nakote essimu namugamba nti nja kujja batuuka mu maaso ga Truman. Namugamba Truman, oli mukwano gwange naye nyina ekizibu kyenjagala onyambe kiki. Nyina abasajja Abayudaaya bano abankaabira tebakyalina ebadde babasse nino babasse ate tebitwena ebagenda nga bwe Bannayuganda Museveni bwe yeepanga. Njagala onyambe ogambe State Department naawe nti America stands for the partition of Israel era vote yaayo kwerinta ensenda zonna zijjagula kuba you are the super power. Omusajja n'atulika mu maaso ga Truman n'akaaba. Truman n'amugamba nakugaye togeza n'oyogera ku bino kubanga this is a taboo subject. N'amwegerera omusajja n'afuluma. Olwasajja olwafuluma n'akwata essimu n'agipya State Department n'agigamba nti muswaizinge ambasada waffe ali ku UN ku bench akkirize mu crisis eno kubanga Israel yali mu crisis because mbagambye counter stroke okudefeating an enemy. You beat him at his weakest point. You let him come. Nako samange gonna gomulina mu weak spots. Kati kubanga Museveni abuuziza ekintu kimu mubadde mumulanga aboggola wiikini nanga agamba nti mugamba nti mujja kufuna international help. Mujja kufuna amagye g'ensi yonna nga tutta abantu because that's exactly what he plans to do. Can we get it? That's the answer that we are answering now. Naye akiwulira kwali kuno ne bagenti be bali kuno. I think we are fighting in their favor. Nga Kyagulanyi bw'abagamba to build a new country. Nga Kyagulanyi bw'agenda okukola. Kakati UN resolution 8 on favor of Israel through lobbying eri omukulembeze ali mu America. Omukulembeze ali mu America mukwano gwa people power wate mukimanyi nakumbadde ekibagamba nti nasoso kwebaza Mukama mukwano gwa people power. Biden mukwano gwa fe ekyo ndooza mukiraba nti Katonda nti ebyakyagulanyi Katonda yali naye si bino byakusaaga kupanga era ensi yonna yadde erina okugugumuka kubanga eyina kyefuna. Fobadde bali mu bintu bino bera tutunula nti tuyitawo wano tuyitawo nti ye tuyitawo kubanga beneficial is Uganda. Mbabudde importance ya Uganda mu international scene of the world to come. Ate n'olutalo olugenda kuggwerawa. It's the importance of Uganda n'akasaaka bakaita Bulgaria, Sofia, kalimu Bulgaria. Yes, the war is going to be there. The war is going to be there. Muri biwula ngambi muri biwula oluvanyuma. Kakati naye fe tubagamba nti bino byonna biyambamu. Kakati tugende ku kintu kino ekya manifestos beta manifesto bana wode manifesto ya mwami Museveni ya Professor Kamuntu nagiwuliriza emirundi n'ekitamu n'olaka Professor Kamuntu Museveni akafuga okuva mu 65 ali kwa ideology ye kati Kyagulanyi azze oleeta Professor Kamuntu agenda atula buli wamu ka Professor Kamuntu kagenda katula nduka Professor Kamuntu. It's the battle of reality. What is the reality? Eggwanga livunze mubbye ettaka muzimba Museveni alina ekigambo kyeyogedde mu manifesto nga alanshinga manifesto n'agamba what was more important, building a strong security than taking care of a country. Bali Museveni mubi mugere mu manifesto ye muwulire kubanga obusiru bwe Museveni musiru muvuma musiru ayogera obusiru kubanga was a supreme. What is more important?
nti kubanga communist country, the first thing they do in their whole life is to build an army and security to control society. Kibasooka okukola omusota guba gugenda okumira ente oba embuzi gusooka kugisiba ne gugikola guti amakato ne guyoga kugimira wose kati Museveni kyaloza kyakola. Kakati kimanyi nti abasajja abedda n'abakazi abedda tebaatambanga ku ttale nga tebalina girita. Era bakugamba nti omusota bwe gwaba gukumira ng'okwata ejjita ng'osalako akawuuwo bwoti. Bukutane gudduka akawuuwo kano kulaba ng'aka Museveni kaalina omwago gulinga gw'omusota mu kulimba nga bakasala bati naffe tujja kukasala akawuuwo ka Museveni. Tolowooza tuli basiru. Naffe tubadde mu kino emyaka mingi ojja genda kasajja gwe ojja genda kama otime ojja genda kasajja gwe ojja genda njaga bakakuwa akatono bambegabo na bakakuwe okawulira nti tujja ojja genda. Teri kintu kiri mu fevayo. Teri kintu kiri mu kufeva kiri ku feva ya Kyagwe naffe abana bayagala okulowooza nti ozinga. Musajja kyo kyanyiziza nti emyaka gyo yonna ensi evunze sente zonna is to build a strong army and a strong security versus building a country nga Kyagulanyi agera kulwanira kuzimba nsi police ennungi amagye amalungi civilian defense forces ngaga Israel nga fena tuli mu magye kisemaje ga muntu a good economy emirimu kakati ajja omuyicho yegambye ebintu byanyizize nnyo mbuka kati aba NRM baika batuuse ku point yaabwe kati bagenda kugabula kati what NRM is left for is kati kugabula kati bamaze okuzimba babbye banyakana batutta amataka mu Kampala babasaswamu na billions kakati oyo omusajja omugaggo muvubuka omuto babasajja balaba kati wa NRM wali Mike Mukula kakati abantu ba bulijjo bagende nga bafukamira maaso gaabwe bamaze okukwata ebyobugagga babibbye ebisigadde babitunze ku commission China monompayo milioni 5 za dola gwene mopeyo milioni 1 ya dola nga commission kakati obusigaddewo kati bagenda kugabula mugenda kugabula ki manifesto ya Museveni at any cost nagisomye na nenjimalako teri mu kirungi kigera kuleeta mirimu mu Uganda era mwe bannayuganda temukkiriza bulimba bwa Museveni talina chance ndala najja kulimba Kyagulanyi eyiye Jibaita mugisome what they call a centered government. A centered government does not mean that you cannot go into self-government. Kubanga centered government kanji basome ono najiwandise oba ojjogenda ogisome kubanga obudde simanyi timbo yina otegedde nyinza okuba nyine obutono nnyo otegedde a centered government mugisome. How does a centered government nti a centered government ekwata ebyobugagga ebyensi ebyabantu n'ebiddiza abantu ne banga ab'ekitundu babifunamu. Ye manifesto tekitegeeza tegera mu self government ne central government nti abantu b'ettololo kati waliwo example gye nabawaako wano ekintu eyanyiiza ennyo abasajja aba China group 2 waliwo olusozi olulimu ebyobugagga nyingi ettololo awo obwavu gye bukaaba obuyitirivu ate n'oyo musajja we press secretary we gyava oyo musajja alina omutwe omubbi wandaweya oyo ani simanyi bamuyitaani omubbi wandaweya oli yakwata olusozi lulimu ebyobugagga bungi nnyo ne baluguza aba China ku commission bo ne balya commission kati aba China bali mu kooti balwana kati omulimu gwa Kyagulanyi kwe kukomyawo ebyobugagga ng'ebyo ate si kubikomyawo nti abantu b'ekitundu ekyo babikwate ng'ab'ettololo babenga babitunda eri aba China bafunemu ssente nedda kubikozesa kuzimba industries nga zaffe kubanga Museveni's concept bali bwenjogera ku Museveni banjagana kuva ku page nzirawa nyige mu buli njogere nti ye police ye ayagala ba investor bajje bazze bakole industry mu Uganda fe tugende tukole mu industry nga obugagga babutwala n'omwana wa P7 natulina kyogera akiwulira yes agonyagama nti ab'ettololo olusozi olwo ekyobugagga ekivaamu ngenda kukikuleetera investor ku ttaka lyo erikuddiridde ettololo mirulo evaamu ekyobugagga ekivaamu bakigera kukola kiki nja kukiddamu nkisomeseeko
ngera kukikwata ndete investor okole factoring eyo gojoko gwe awoli muto etololo nga investor ya alese sente okuva mu America akuzimbidde industry, then industry yo ebenga etunda ebintu omusajja obiwa omusajja ono go employing abakozi okumala emyaka 10. Emyaka 10 bwe giggwako eyo industry eba yiyo nga olwo ina patent yayo etunda okyusa bukyusa linnya ng'otunda bweru. Oba wadde okola pikipiki, oba wadde okola amataala ga mmotoka, oba wadde okola bode za mmotoka, oba wadde okola batteries, oba wadde okola kyonna kyonna eki mu nsi nga gwo omunansi gw'osasula abakozi bo n'omusolo. Naye ate gwe omugagga w'ettololo tojja kuba nti gw'olina ettaka lyonna ogenza okuligula nedda. Gyebeta controlled capitalism. Gwe buli muntu ajja kuba n'ettaka ng'alina opportunity okukola ekintu kyekimu nga gwe kyokoze. Nga raw materials zisigadde ziva Congo for the surplus of raw materials ezinaakola mu sub-manufacturing ne manufacturing. Ye capitalism. Ye ku the other hand Museveni agamba nti ab'ettololo akwate ebyobugagga abiguza Abachina kwabo bali commission aba NRM emabega bonna bafuwa n'embuto zigeze n'abaana ba tebena bateeka sente beba part owners kakati bagenda kugabula bugagga bugagga bulwa omugendo kugabula omusiwo oyo mugwagwe embwe ya mwami Museveni njaka kuba akasajja ako kajja kugenda mumbulira nakude manifesto ye mukati NRM kibasigaza okugabula ki ngabe bunyolo abasajja be bunyolo taka mulibye mu central police government kyagwanya agera kubibadiza nti oira abe bunyolo basigaza percentage ya sente zaabwe automatically amataka gaabwe bazimbe industry zaabwe obugagga bukulukute eri muntu nesibo nti oyo we bunyolo ave wano ate agende e Kampala pipe zibayita ko tebameneze zigenda tebategereza kizivaamu zigenda mu nsawo ya mutabani wa Museveni n'amajaga special force command ate kati aba enambe embuto baziba okugabula bezi enche ku macha bagende nga bafukamiza amavivi abanako bava mu mizigo nga byakulukuta mu myala bagende bafukami abena kati bagabula abena kati kugabula basigadde kugabula engabula embweyo basije buli mukina ate ko kuzukuka ku sawa zino nakafuuka akasajja ko nakafuuka ku mugwanga lya embweyo nja kukakuba wewe bagamba tujogere biku page let it be omusajja damage gyatukozeeko nti ever since 1965 ntera natandika okulwanyisa obote onako njini bebajjako obote natandika amini watwala obuyinza natandika okumulwanyisa era nali mulwanyisiza n'obote onako yatwala obuyinza nali muze wadde twali cause kwa nalina ekigendo sina kituuse ekyange ekyokuzimba marxism ne communism mu Uganda nga North Korea. Ye Museveni buli muntu amuwulira okabe munyanko abanyako twale bazizanye temwakoze kukyagwanya embala mukobeka Museveni kagenda akasajja kano tetwaganya abanyonko bakyala bafa abalungi n'abasajja bafa abalungi tetubalinaako mutawaana tukobe engwene egenda kagenda nga kadduka kalina obugulu bulyango obw'empiri nze sibalimba sigamba nti nvuma buvumi ndi musajja naye wawe kisabo otukanga ennaku ekuttukanga omusajja akwata eggwanga alizikiriza kubanga ye alina beliefs ze kati aleeta ne kataani tojja kufuga ggwanga lyaffe mutabani wa Museveni tojja kufuga ggwanga lyaffe tojja kufuga ojja kukuggwera kalaba tuveeko tojja kukuggwera kalaba tojja kukuba ojja kugenda otegedde tujja kukuba ojja kugenda kakati ekintu mino biwulira nti buli kimujjako nti ffe engwana yaffe tulina kumakinga sure tukyagulanyi awangula akalulu mu Uganda n'okukakuuma ebisigadde bimulekere gwali mu Uganda making sure nti Kyagulanyi awangula akalulu n'okukakuuma n'ettale sheets zonna weeziri ebisigadde bimulekere kakati tulyoke tulaba abasajja abo abalowooza nti bajjayo tanka zaabwe ez'amaanyi emmeri ejja kuyimirira Mombasa wali emmeri ku Biden ejja kuyimirira Mombasa wali buli omu alifa akijjukira
the war the Multawa Saddam Hussein Saddam Hussein yagamba the mother of all battles. Abasajja the mother of all battles. Mujje mulaba olutalo lwa Gulf. America kye yakola Saddam. Mailo ne mailo musanvu ezoli okubanza buli yaba nganga munne mmotoka bagikubye ne tanka yavaamu babalondanga eyo mu museveni nga n'emikono giri waggulu. Museveni kyagamba nti azimbye special force command agenda kujjagira bagyeyo tanka bajja kubookera mu tanka buli alivaamu anaagenda kuvaamu mujja kasanga kakanga badde bwekati ne mu tanka yaako. Temuyikiddamu basajja mwe naffe tuli bazuuku, temukiddamu naffe tuli bazuuku. Kale musonge mu maaso ate mutubakwate buti babatwale kalabba mu kawulire. Abakazi bamwe mubaleke mu mayumba n'abaana bamwe nga nabo bamulekwa nebyammwe tubitunde as war compensation. Temujja kuloza nti ebyammwe tujja kubireka amayumba gammwe n'amafaamu gammwe mumaze okutta abantu tuleke bakazi bamwe n'abaana bamwe mu busika. Tujja kubitunda nammwe mutunda ebinyeebwa ku makubo, nammwe mujja kusabiriza mutunda ebinyeebwa ku makubo ng'abasajja baamini bakola kaakati. Kubanga tuli banyiivu nnyo kaka tugende ku kintu ekyakino mukitegeere nonde njagala kukibabuulira kuba tulaba mu ango ndala kubanga manifesto eyatumukunde naye ndode njagala kugikwatako naye ekikulu ennyo njagala kubabuulira ebintu bino mu bitegeere. Mwami Mugisha muntu muyinza mwami Mugisha muntu mukuba bulungi mukuba alaali tulina akantu kaffe nkwatako katono katolawo nja kukoogerako. Mwami Mugisha muntu yali ame kamanda ata nze kambabule kino kisoka temuyinge kya Mugisha muntu. Mwami Mugisha muntu yali ame kamanda yajimula kati special force gundi chief of defense forces yajimaka emyaka ngako ebyesanga kubingira mu kusoka ninja gakuba wakoliko ya making sure anti demobilizing Abaganda bonna okubajja mu majje n'abaziruwe kanti babuli ekirungi. Mugisha muntu alina kyayagala ku Buganda na kimu. Alina statement yakola n'agamba emu n'agamba nti lwaki gwe gundi wagira Abaganda kakati azze mbaleeshere enti asaba akalulu yabagamba musome ebi statement zabadde akola ebintu byonna. Mugisha muntu asked for trust and promises victory. Kubanga kikakodyo kaabwe Museveni bw'alaba nti structures kya Mugisha muntu asookosa structures za FDC nti bwe kiba kimulemedde nga Kyagulanyi akitwala bakolenge Congo bakiwe wa Mugisha muntu bo basurvivinge wa Mugisha muntu si Munnayuganda. Mukimanyi mugire musome Uganda Confidential eyatedi kyeye buli muntu yenna for the record tetuwaana bana Rwanda naye tuwaana bana abakomunisiti abafuzi b'obumbula. Tetuwala abanyankole tukuba bana abakomunisiti. Kati kamabulye Mugisha muntu mumusome otegedde kakati kambabuli the training of Mugisha muntu kakati kambabuli ono ndiwandiise kambabuli ono ku Mugisha muntu mumusome bulungi. Mugisha muntu jagera ku muntu osome eggulire lino. Mugisha muntu, a soft-spoken retired army general, was nominated yesterday for the contest for the 2021 presidential election. The Russian-trained soldier, akagamba ko take out question mark. A Russian-trained soldier fought alongside General Museveni during the NRA Bush War of the 80s and fell out in 2000 with President Museveni. Kasita aba Russia, you can't ensika tujiwanisa kujijja mu communism tujiza mu capitalism. Anyone trained in Russia abane Soviet ideology eya communism kyekimune Museveni temuyingira kintu kya Mugisha muntu ekisoka tayaga abantu musobe history nade juwani son yona ya Mugisha muntu mugisobe ebintu byakola mumanyi bulungi nnyo bwoti mumanyize bagobedde abantu bano kati bajja mu nkukutu nti gotonkwata konze ekintu bwe kikolemera kinsuulire eno nze nkusonyiwe osigayo n'ebibyo byobye nze kikulekerewo nkusonyiwe n'ebyo byobye
kintu kibalwanyisa. Kakati ya training wa mu Soviet Union era Mugisha Muntu ya making sure nti abamajje bonna abalwana bali abavubuka abagumu aberuweru ye yabajja mu majoyo oyo gwe Mugisha Muntu kati akomyewo nti alina ekibiina kajja kusaba mu Uganda ne Africa president. Ekyokubiri kankibabuulire nti Kalimanywera bw'atuuka ku Limanywera kyetuva tulina people party ebeerina a very good international political wing ekoze omulimu omulungi ennyo. Mbabuulira nti America becomes the place where people run. Tuva nti omukulembeze yazze mukulu nnyo era ne graduation ndoza muziraba oba Museveni amubalira ekiro pesa kamuntu pamabuli wamundowooza ekyo teyakirana. Tebulina maaso tebulina galubindi muteeke galubindi mulabe kintu kyayabise. Kakati ngenda kubaako example ya Chris Hani mutegeere ebintu international policies zikola zitya. South Africa omusajja yakomaninga ANC bamuyitanga Chris Hani mu communist, a Russian trained soldier. Abe South Africa bebalaba nti yagenda okutwala ali mu layini eyo etwala obukulembeze yali one of the best soldiers mu ANC ne mu South African Communist Party ne bamugaana. Era omusajja omu kwe kuva mu kimusome ku Chris Hani ekyamusa kiki kibasomere wano ekyasa Chris Hani yensigo ye kubanga omurasha bwakutraininga asobola kusomesa lulimi ne ideology ye ey'obucommunist enfuga empi eyo nga gyobe ya Museveni era polisi zo zikuyingira mu bulamu. Kyova ffe tulonda omuntu nga Kyagulanyi atalimu byebyo. Mugisha Muntu talina kirungi kyonna mukubire ddala ku nsolobota akasajja ako bebagezaako okukola obukodyo bwabwe bonna okukyanga kyani sibat tujja kuba tuli ready buli wamu tubateeze buli wamu tubateeze basajja mmwe kuba mulowooza nti kati Uganda yaffe kyolooni kyammwe so nga Kyagulanyi atugamba nti eggwanga bwe mawudi nunula tunule ffeera wansi tuzimbe eggwanga naye kati oluyimba olwankolese nga babadde batukkiriza okuluzanya kuno nandi baddugiddemu. Kakati nziramu ekintu kino nti kati kiki kye tulina okukola nga ffe mwe abali mu Uganda mukalinge on n'ebintu bye mukola ku ground. Ffe abali mu international political wing we must have an international conference on Uganda not later than the end of this next month yet December. First of all, okulaga Bannayuganda bagenda foot soldier baffe n'Abannayuganda nti we are well mobilized, we are ready for rescue plan. International mobilization. Two, not writing up petitions. Not writing petitions. Zibenga ziri kurede. Museveni agende mu maaso ne mutabani wa Museveni agende mu maaso nga naffe tusonga mu maaso. Tuke wali wennyini we nadde bagamba ku counter stroke yennyini Museveni ayingire mu kitimba bwati. Kubanga nze nkyaba ekitimba omanyi Museveni kamubabuli muyinza okuba nti lwaki njogera enwala ya Museveni temugimanyi. Enwala ya Museveni yabuliranga abasajja b'obote nabaga kati enkyanzi jja kukola ate n'akituukiza n'abakuba. Eyo nungi nnyo omulabe w'omuganda kati ngenda kukubira ate n'omukuba nungi nnyo. Yagamba nti tujja kujja ku chairman wa LC oyo maye si chairman wa simanyi ba 10 tujja kumunda nga baswa mu mimwanyi basona kugombola kumacha banga ava mu kugombola bwata akulu kutaddayo nibamupabe pa kwa bamubulide glolimu oyo buli muntu wali kati tubabulira aba NRM bawoza nti muri mu kintu ekintu mu kiveemu kubanga Museveni agera kuba twakumbaga yezike embaga yezike ojiwulira bona bwayogera ne bakuba engalo ne bagira bobo ina ko wekoledde akatono kiveemu
kubanga ye Museveni kati akusika agera kufa naawe akutwala ku mbaga gyote embaga y'ezzike mbwe ezzike lyakoze embaga nti ligera kugawula ate ligera kukuliirayo nze mbaba bena mbaseka bakuba enduulu nti mutabani wa bidandisali ennyumba ey'ekikolima eyo otegedde kati akayimba ke yayimbye ku inauguration bw'okawulire ne kano akayimba akayimbiddwa embala talina na bwaka mu mutwe bana babatwala ku mbaga y'ezzike bagenda ezzike ligenda okubaliirayo ndoza tebamanyi Museveni nti zzike lyennyini ligenda kubalya gibayise ku mbaga libayise kuki ku mbaga kakati ekyali construction program omanyi abantu ebintu bino tebabiwulira kati nga hona kyabugambye nti ekisooka poliisi nja kugiwa miliyoni emu omwezi kutandika ate kababulire okuba omukwano gwa Amerika ebintu ebino ebimu temubiwulira temubisoma okuba omukwano gwa Amerika omusajja bw'osomaku omusajja eyaliko president wa after Abdul Nasser Anwar Sadat gwe baassassinatinga Egypt ekimu ekyamuyombye ennyo yagamba nti Israeli okuba omukwano gwa kumanya Amerika okuba omukwano gwa Israeli kuba yagiziima ne kakati yegiyama naffe kitugera kikutukuba tuli banaku ffe twagala kuba bulungi nakukuzimba ggwanga yaffe litemyange ensi yonna Europe bwefaanana nga nsi endala kijja kusoboka ate mu bbanga ekitane nnyo oba ekinene nnyo life span ya myaka 10 Uganda ejja kuba etemyanga Europe bwiti nga America myaka 10 ba plan for zetu zibalaga people power kyagwani zagera okukozesa kakati ya ambassador yagamba n'agamba nti America subsidize even the loaf of bread budget deficits bwabe mukola budget muti nga muli mukwano gwa America nga muli mukwano ngabo kyagwani bwali mukwano gwa America bamugamba nti ffe twakoze budget y'okusasula abasirikale bwebiti nga tukyezimba twakoze budget ey'omwaka ekola bweki ezisigaddewo bazibawa ku bwereere kyova nti Israeli bagiwa n'omugaati kubanga ensi ezo zonna zijjukire nti okutandika okulima mu Israeli kutuuse oluvannyuma nnyo kitugenda okukola kuba nti emmere mu Uganda teeka okuba nti egula nseko buli muntu alya kute abantu baleme kubanga bakaaba enjala byonna biri mu programu ya people power kuba nabyo obugagga nga tutunda neyeebwe okuexportinga nti akati no poliisi eyo gimulaba egenda kuzimbibwa amayumba nga buli muntu yeegomba okuba mu poliisi esente ezo bisatu miliyoni $1 ezo ntono zijja kuba nyingi n'okusingawo ate mujjukire nti poliisi egera kuba nti eri recruited ne mu areas zennyini ez'omuntu buli poliisi weeri nga bateekawo poliisi endala for security egera kukyusibwa egibwe mu mikono egy'abanyigizi nga y'abantu mu poliisi oba oli kawempe gw'omwana w'epoliisi oyingie mu kawempe guba oli w'ekyebando oyingie mu poliisi y'ekyebando gw'okukyalo okole ne poliisi eyo oba oli w'ekabalole awo oba oli w'ekitigumu awo eggwanga lyonna to making it sure nti security bembabulira ebintu bya people power muyinza okukola ki tuyinza okuswa wano kubanyina eddakiika 5 kakati nga ngenda kumaliriza kati malirize ku kino ngenda kumaliriza eddakiika zennyini 5 dakiika zennyini 5 zino singa abaddewo omuntu ambuuza ekibuuzo nandibadde nkiddamu bulungi singa abaddewo omuntu abuuza baako omuntu abuuza ekibuuzo mangu awo njagala omuntu abuuza ekibuuzo mangu awo otegedde kaakati njagala omuntu abuuza ekibuuzo waliwo eggulire naabyo wano kandira bagambe presidential candidates in the next year's general election have questioned the credibility of the voters register that the Electoral Commission has released. Yesterday it saying that it lacked vital information. Kakati Electoral Commission mujimanyi teri free and fair. Buli kintu kyonna kyemulaba Museveni kyakola tukiwandiika wansi nekyagulanya akiwandiika ne wansi ekiwandiika as evidence of a rigged election and not a free and fair election.
buli kyako omugwagwa omusiru omugwagwa nti voters register yonna mu Uganda bwe tunajjayo nga ensema z'okutuuka mu kalimanywera bino bitugeze evidence zigenda okujjayo nti voters register azikwata n'abantu ba refugees n'abateekamu n'abawa obutuuze bamulondera akalulu nti ebintu ebisookebwa mu ggwanga bigenda kuba bityo okuddamu senga wabeerawo transition kubanga ebyo bipushinga ggwanga mu transition kubanga mandate ya Museveni bwebe nebeweddeko ensi ejja kumugamba eveeko. There must be a UN internationally organized and supervised election. Voters register empya, census empya kutegeera ate mujjukire nti refugees buli refugee yayingira mu Uganda ali mu kitawo kya UN wano oba Museveni alowooza nti abantu bategeera politics buli refugee yayingira mu Uganda nga yafuna ku ssente za Uganda baliko mu refugee camp akafaananyi ke fingerprint ze n'amanya ge mu register mwege ne balaba yakozesa amanya nga yeyita mulala fingerprint zijja kuvaayo registration eya voters empya ejja kubaawo wajja kubaawo okujjako fingerprints ya buli munnauganda ng'aweebwa identification empya okuva ku bya Museveni ebyo ebikwanga byakoze byonna kubanga gugu n'omuzannyo aguzanya loza tetulaba bino byonna byakola bimutwala wali was election free and fair yes or no yes zino zonna evidence zetugenda okuyuzinga against him n'abamugobe batwala ku mbaga y'ezzike batwala ku mbaga y'ezzike bagenda kukootya kukootya bajja kukosa ezzike liyinza okubayita okulya ku mbaga yaako oba ligenda kubalya bana lyasuze enjala bagenda kukootya tekukabanga batwale nga tamanyi emirundi bw'ayogera balowooza tetutubiraba fe buli kyakola Kyagulanyi yavudde ku nomination ne bamukwata bamukuba yagenze embala bamugambye nti abantu 7 bokka kubanga katugira abadde agamba nti ngenda kukosa COVID-19 ensi yonna ekiraba nti COVID-19 yazze mu ggwanga COVID-19 yazze mu nsi yonna nkosa COVID-19 abenarem bo COVID-19 takola ku opposition COVID-19 kati no COVID-19 yamuleetedde omulabe waasinga wano mu White House kansubire nti akantu kano Professor Kamuntu bakamuwadde wabona akantu kenadde njagala okwogera kano kabadde wano akantu kenadde njagala kano kansanyusizza nako nedakiika emu use from Karamoja sub-region extract gold in Moroto akantu kano genda mu muntu okasome use from Karamoja sub-region abantu bajooza abakalamojja baffe bakwano baffe abalungi ne batuuka n'okugenda mu office ne bakwata nti ekyo kibbiro kyaffe kitubbira obululu bw'obalaba abasajja ensi yabejjudde amayinja ag'omuwendo agavaamu seminti agavaamu road lime agavaamu gold n'ebasomba busombi kuva dda batwala n'abazungu waliwo abazungu be nakolako abaitali babayita Italian corporation asimanyi babeeranga bugoloobi wansi eyo balinga bakwano bange naye nga ekota zaabwe ziri Moroto eyo ng'omulimu gwe batwala golodi bafaaza bali awo naye nga abantu baayo bannyabo ne ngeno nti Karamoja egera kufuuka ensi ey'ettendo evaamu ebyobugagga ng'abantu bennyini ab'Karamoja modern farming ku modern scale otegedde byonna bigenda kukolebwa kubanga njukira nti eri central government bwetyo bwekola emmere ey'omulembe kubanga ennyanja egenda kukyusibwa yonna yonna river Nile ng'eyita eyo yonna yonna bweti ng'abantu bona bannaake maliriza naye akantu kano nsaasidde nnyo Professor Kamuntu kubanga yamaze obudde nze neewunyiza mwami Museveni nafunye abasajja abagezi namulaliza agamba nti mayinza mugoberera buli kaakola afunye abasajja abagezi
ennyenya bagenda okutukolera. Uganda yeetaaga mirimu egy'ebbeeyi, ekyo Kyagulanyi akyansalinze. Enguudo ez'ebbeeyi ziri modern, ekyo Kyagulanyi akyansalinze. Amalwaliro agali ku mutindo gw'ensi yonna, ekyo Kyagulanyi akyansalinze. Okusoma okw'ensi yonna, ekyo Kyagulanyi akwansalinze. Okukona okusoma mu Uganda kugera kuyuzibwamu, tukusosa ku America direct amasomero ng'ova mu senior 4. Era abali mu masomero n'abasomesa abaana mu kiwuli nti kati sawa mugera kwa yakutandika kusoma ku senior 4 wagera okubaka kunkunta oyinge mu program eya Kyagulanyi ya people power ya government. Nga teriiko oba oli mu kibiina kya NRM oba tata wa UPC oba waakyo oba oli mulango oba oli mu Kyoli oba oli mu Kigo oba oli mu Nyakasitono obanga okwalifayinze mu baana abagezi abasooka buli mwaka bagera kugibwamu batwalibwe to advanced education kubanga otekuyingira mu high schools ez'omu Europe oba ez'omu America oba ez'e Canada ku government sponsorship paka university paka bo specializing mu bwa doctor mukole ennyonyi mukole emmotoka bino nga bikolebwa mu Uganda. Eyo program ya people power kwa manifesto tugimanyi ne program tugiina okusinga bino ngakati abaina aremu kati obugaga mu Uganda Museveni amazoko abumazo okujja kati agera kati NRM egera kutaka kugabula bisimba mazo okukibba kati kugera kugabula kati tusigade kugabula batu beda baga kugera kugabula ogabula kibe byemwabba kugabula kubanga kine kisanja kati kya kugabula bukintu okibye buli kintu mukabye bibagera okubajjako kubanga bagera kubakwata ku mbaga y'amajanja bakubati bali bakubakabanga ne babatwala niyamba bitundiwe aleka mutta abantu kale maliriza bannaye tunaddamu sande.